Uganda, Byogere. Ngugumuka y'abantu n'amaanyi gaabwe tebalansinga. Tebalansinga. Aji tulinamu oko omuvubuka myaka 2 mwena mu kalulu kanene. Omuganda bamuyita Katumba. Omulaba otya? Ne muteta bugezi. Wow. Mungeri ki? Bobanga onowasa osoka kutambula ku kyalo. Bekumulako gw'osiimi gattako ekyalo ekirala. Bwabulako nako gattako ekyalo ekirala. Bwabula mu luka omu yingira mu ggombolola endala. Oyinza okutambula eggombolola ezi mu yokusatu eyokuna n'ogamba nti oyo. Kaakati naye mu myaka gya 2-3 ajja kuddamu avuganye oluvannyuma lw'emyaka 5 aleba wa 2-8 nga tasooka busoosi ng'ajjukiza bujjukiza. Yono! Babuwe! Tukayambe! Mugezi! Bagamba nti ayina omuntu amuli emabega yamuleese. Tekiyinza mutira ate gye bujja mu maaso. Atumuleeta ani yamuleese gwe yakugambyeko nti ani? Ebuuza omwana emyaka emiliyoni abiri yalajje. Gwe tomanya kitaawo mumanyi. Mumanyi? Yaani? Ye Lubega. Afaanana atya? Muwanvu. Financial liability atya? Sinnyo. Sinnyo. Kaakati ng'ekintu kiri bakyeteekerateekera okumala emyaka emeka? Etaano. Nataliko kubajja akabokisi ke bwafuna kyafunye ng'asuula omunga, asuula omunga. Naye era kagaati oli lwagoza emmotoka. Ensimbi yazirooze mu kkubo. Sajja yeetegekera. Yeetegekera. Wano ewaffe wano tulina ebintu bibiri ng'ekyo ky'oleese nti kuliko amuleese. N'afudde kuliko amusse. Wano waffe Buganda wano waliwo afa nga tebamuloze. Naye nga tebajjajjafe myaka emito bajjajjafe bakyaba abaloganga okiraba kale n'olwekyo gwe byali amuleese nze nkuteze nkugambe nti omwana mulenzi oli mugezi ye yeetegekedde mu maaso kati osola muwagira aji yesola muwagira akikugambye bwe naye sooka okufuna nti ayinza okuweza ekimu ekyokusatu kyabambe baba paalamenti ekyo kyosookerako bw'obanga tobaweze gavumenti ojja gikola ate abavuganya ab'oludda oluvuganya babenga be basinga ababaka ba gavumenti olwo amateeka aganaafuga ganaabaga abaani gaabali abatula abasakola abatugoberera nyongera okujjukiza nti nyongera okujjukiza osubscribinga okugamba ati noli ku mukutu gwa Fresh Media Uganda oli ku mukutu gwa online medias Uganda sakona Uganda Byogere subscribe likinga commentinga sharinga so kubatenga otekawo awali comment section so otekawo kuwabula na buli kimu kyoso okubatenga okula nkukubiriza ti mukaseera kano tuliine munabyafaayo era omu kwaba abantu betulabirako mu ggwanga lya Uganda amanyi waliwo abamu abegezi wazalaga nti omanyi naye ati kiba kikulu nnyo okubatenga oyongerako mu kumanya ko sako naawe atamanyi nikirawo okumanya tulina aji nadduli gwe tulina ye mu kaseera kano tugeza kwata hatua yawayamu ebyobufuzi by'eggwanga nga webiri mu kaseera kano aji nga tuteko oko mu kwolwo olunaku lwennyininnyini olwa nominations tubadde tudduseeko bya bakwatenga Bobi Wine ebintu byatambula ku mitimbagano nga bagamba nti Jeno Muhoozi yawandiika nga atiisatiisa Bobi Wine nga amugamba nti tayinangirisijayinza kutandika kubatiisatiisaamu bo bali bedde okubatenga bamuyisa kyona kyebagala obuyisaamu kisimanyi oba kyali kikye bayi yabiwandiika naye okusinziira ku byatambula nga bagamba nti ekituufu yawandiika ebigambo ng'ebyo oli muntu abadde yaliko mu ntalo abaddewo okwo ng'alaba gavumenti zikyuka abasinga bonna baatandikanga mutunulizanga ku Gaddafi wamulabanga abaana be kyekyaliwo buli kimu nga bwe kyali kiki ekiyinza omutuukako ekyokumutuukako tekiriiwo siyinza kigeraageranya kubanga siraba wekigenda kuva naye kyakosa ye ku bulamu bwe yeekosa n'empeereza ya taata waajugootaanya
Mutwali tukuba akarulu, mutwali tukuba akarulu. Muhozi tiyali imuli ya tuwa mkubira mu. Tuwa kuba akarulu nga tuwa kubira kitawe. Chitegeza ya igu. Oh, amasu tegali kumuhozi. Gari wano. Okategede. Kakati na noru echo. Nga kitawe tandaba kubako chia agamba, agamba chia lalo. Gwena kuna angabiga mbigude draw. Yebu asobi zana agamba ti. Otisa tisa. Neki tuwa kutusa ke. Mwarua. Chari kituza. Bembanga zuwampade kachiko kabuliza. Uyo kwe soko kuita. Atubuli bani ne bani. Ngaba chikula. Goyo gerebi gamo, gugama tuyo gero kula gamanyi. Timutabani uomu kuru wa amanyi. Ata ina manyi. Amanyi kachitawe. It was an independent mind. Yes. Baba era independent mind. Atina awo intoko kutobe na mune independence yo. Obutaji gata mu independence ya mulala. Iye ya muhozi. Saga la ajiwagike. Mkitawe. Baba anajja. Na yari indirekta amwe iye. Ati wano yari badeye isu zoburungi. Nchi baba atu usiza. Tuma tumu inako. Ebisu vize birungi. Neko kama ti. Batu ki. Obaya muku na chari na mujita na muku warungo. Aka kokokoli kakokoli mina kunyina wako nga mamide. Kokoli nako. Koko jisuza mungu. Mwacho. Soroso zibu ya rumo mzungu. Kwa anga baka jamu. Na tunuli aka uka kamurumi yoku musulula mchipo. Na gaba aka uka kanube kalikura kalitomuntu. Kwa kati, hii nekandu wanga kachi alikatome kati, nekaba habara. Ugenukula wanga nombili gulungude. Hii akabala kuba kato, tikajia kukula. Sunga kasoro sozi kakazi katu, kuba kasoja katu. Auwekakoma. Ati ndalo za kajia kukula. Bekana akula, kaluma kumutu, kagenda kumuta. Kale nonoro echo, mze mkubilo mulanga, uyu mwana wange, kumanga, president, muto wange. Yeah. Okalamu? Yeah. Ale mku ingila, na kwe ingiza mbia mfuzi na fubiti zina jariri, na liani. Chija mufu kile chambi keri, wana chini unjula. Yopiti ya koze sechu, gotuita haba yusit. Tuwaru anagana nechi gambecho kite kamo sema teka wapenga tuli mwosiko. Yus. Kupanga wani chate giza anga buti. Hey. Hey. Bata mbuna na mafumu nobu sari na majambia. Ngaburi omwari nomu yusi. Alina obuyinzo obulina obuyinza bwa bia bakama. Justice. Nukusala watu ya wangu ndakaruti. Abiru vya tegu wali obwe wali. Tikari. Chotuli mwusiko. Neze gati ya sarao. Njyo ya fe. Bukulika. Aba yusi ba mwuse. Ba mwuse di kumutana guli ba mwule sa. Pena njini muna munga baki njaba gujayu. Na yeka kato uruwa lero. UPC tetu usena kufuna mukaka. Yesi mba uko nonya karolo kabwa president. Duwachi. Bantu tukomemorate. The past reactions against the people. Aji wali msaja mwiti juu. Hey. Ngomu tume. Hey. Eh? Bolibu akuwani na Paulo. Hey. Ngogatipi yata ya mara kumazukiza. Kakati, wanuwa instance ya badeo wiki ino. Ndo za waji uli ndekele wano mchitumbi ya tuseo. Badeo kutiligunga banji bafude.
wano wado kwenye kukuchoga ambanti wintu se wameenda kamifu nawe inewansi yonu ndaba ayambate kamifu fina bana ene ali mubanja wamu kwa bambi bafiki mbibi hafu mkavufu ngana kaka wado nga bugiwa nyakwati wiruka walumu mbibi wa mitafuru figa baki ndi kumachane kucha akaduka kiniwa bibi ntu mbibi babishimu yaka ingila nene ali aji baku manji bibi yaka nene yaka wa ene ali kwa ina chivako zechi Tebatu sena wea dekuga ambako nti aji jikulume nyumba. Katijo, kalikuwa na waka ingi lawa pia, uwa mwa haba inengiri jemwe kumi ya mwe mubantu, nechifana nyechenja ulichemuta someseza zaba na waka ingi. Wachi balibe balundi. Kakati, soka, ubuze taba balumbie, nga baba funana chi. Nanti kati? Figa. Yabadde ku kanvo ku convoy yayodde Bobi Wine omulala kusasira ye yabadde reka ayazaba kulembera anti ali wano kakati kasitomu limu kogo nagula ko target tinjagala kino bobo gusi echo kyaraze bibagadde bagati abavubuka abo mulaba batu kunganyiza abanyazi Never put over an area in Bika. Probably no government from Yaka and Amuita. One way, no one. No in Yaka. I will wait out of Kumina Mokaga, Sak Babo. Emma Beganama Katagadina. Babu, the people got a quarter of a data sent. Bobo says the doctor for me take so. No Yabale Karakasa, Kurua Boboid, Boboid, as in a human. Dwachi okole kitali uo. Kye mkubida mutabani wange Bobi. Kule mbeze tibutu wali wanakasasa malu. Na wakati mbabu wakala kuruwana. Mwesote nge mbu genda wadu. Mkule je. Mje murumbe. Nebile mkabaka banga. Amerika. Jatu wa mundu. Bede jila wedi. Tusatanyi ze mundu. Ebe mbuli charo. Mundu kumi kumi. Kakati eyo yonna Museveni abunyeyo mujja kufira ye ogendo kakanyanga the number of Bobi Wine is being lessened down baji se baji maziyo naba tubaba yimukiremu machi mutusa ne gada asikutusa mututa ono musa abwe kapala na batana kujja kati bade bayo chebintu wano walabe ko kubavude kapala kubiriza abantu babagambe mukwate mubere bakakamu sasa jakabakanga awangangushe mwahagwe kanga mu mukaga obota muzinze yayimba bulaya na sente katari kuram nagamba abakungu beti mutegeza abantu bange tebajemba tebekala kasa bajja koze somu kisogo babatte baba malewo tubula babaganda tebalwana I don't know what you're saying. Aga iri iri. Nedi jena nga bichu kampola mpule chisira nga chituse. Urufanyi wane ni yake etano. Amini na amu kura. Njagaro kubu ulira wano. Abantu omu North East. Badama. Barangu. Abacholi bari batono. Baruru. Abafu abafu abaji. Eraba labadu katabadanga. Kale no namwe wano abavubuka bwe muna atwala amaanyi g'ekifo nzijukira mwaka gw'enkaaga mwena oweekitiibwa omugenzi Daudi Ochieng yakuba olukuŋŋaana wali essemuto era omwaka ogwo enkaaga mwena Ssaabasajja Kabaka w'alondera oweekitiibwa omugenzi Mayanja Nkaji okulya obwakatikkiro ng'asikira Michael Kintu. Era mwaka ogwo bwe tulondera oweekitiibwa
Daudi Ocheng okuba omukiise waffe wa Buganda ow'ekitundu ky'Emityana. Nali mukwano gw'Abaganda nnyo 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 kubanga baasoma ne Muteesa e Buddo. Wafuna era ne Muteesa n'addira wali ku munaana e Nansana n'amuwafuamu ye yaliwo ne kati bagiyita zooni eyo bagiyita Daudi Ocheng zone. Daudi, yes. Okay. Olaba ebintu ebyo. Kano nga kye njagadde okukulaga nti obugumiikiriza bujja kutuusa gy'ogira ki? Mpola. Ate omanya n'omulimu gw'ogenda okukola. Tugenda kukola gutya. Bwe kubanga kuteekateeka lutalo, bateeketeeka olutalo lugwe, bwe banaamala baluka balutandike. Akalulu baakabadde December 12. Twalwana January. February 6. Bali mukuteekateeka lutalo lwange. Naye wakati beka isi ayi ukomye ejja kukireko obuleko n'ekyalo gwakati oyinza okubeera small as you are n'ogenda mu wakiso ngeyine bwofaanana bwebo nogati wano sijja kusulawo oyinza okwekanga nga Buganda ogimazeeko bufaanana nga bagati ekifaananyi kyasensekere eyakulumya endala ate okugumbula ndala kale byabaana babigireki n'oli mukama waabwe abakubirize nti muleke tutuuke ku kituga ekyo kye tuluubirira oba muzze oba temuzze kasobanga byalo gye muli akalulu nja kukafunira eyo so si wano okujja okwekalakasiza wano n'okusizaawo abalala akati bagamba bati ati olabye twabagamba abavubuka obalaba bakwaseko kakati bebanabakwasa gavumenti mweneyisa mutya obanga obatu anaona kugifuna n'obeera mukambe okutuuka awo kikyamu kaakati ekiddako ekyo ndiku mmwe kaakati ate ku ludda lw'abajaasi baagadde okulimba mukama waabwe tibakola nnyo bwe kuba kubongera kyepe babongere kyepe so nga bagwana kuziba jjaku Kubazza buzza wansi. Obanga abantu basusse ng'akuŋŋaanyizza abantu abali beyond the number kyasaga kumutwala na lufeenya kyolu kiba kikolobero ki kiba kwangula kusajjula mbeera wano munnaffe ayakuba munnesa kikalu bamutwalako enda lufeenya tukiragiranye tumanye eggwanga lyetulimu nti lya mawanga magatte bw'onyigirizaako eggwanga eddala n'abalala baga nti obanga ne Rwanda ey'eggwanga erimu n'olulimi lumu ne kalica y'emu baguluba naye Uganda eya mawanga 52 nebirabitunuulira to balance them mwe abasirikale mwe naddala okusingira ddala mwe abapoliisi bembanga mwatuyingiramu kujja tutabangula n'okuba ekibiina ekigwo bukeerenja mwewaane nti fe twalwaniranga muli tubaddenga tujigira bwetu nga tukyayisa abantu bukeerenja akabokisi bakateekewo nti ate ogenda kuzaawo Museveni ti gavumenti kintu nolera mbadde mulwenjogera ne bannamawulire nga mmwe neebuuza minisita wange owa internal affairs afuga poliisi ne prison ali ludda wa enanga yafuuse IGP kino enanga banange wano nebagera bati oyo enanga ayina obuyinza obuduumira baba abakulembeze abasigadde wansi bakamaabe mali manyi bakama be bamuwa ekyokukola nti genda oyogere kino apaana abeera kasiru ayina okukolayo okuna enanga tebamuyambye afigitinga n'ebibuuzo ebyokwanukula ye bamuleetera buweerezi mawulire gawedde kusengejja naye abali ku ground abasiikuula
Wina kwa bila kwe wazako. Kwe wazako. Niibe ye wazako, sina raba kuraba mnene. Ya kwenye ya vudeo jene tumuini? Jene tumuini ya vudeo. Magambashi. Na tugamba nti, hawa vubuka, chivaino kukwole ya polisi inaraito. Kukubo mtu yena yena. Kastoba ngo jisoso ukereze. Ya, oyo muto. Wow. Mubiyo ufuzi? Muto. Essence gamba nti omulimu gwa police to keep order law and order and the property of what the people of lives and their properties. Yes. Erebo tubatubalo police tujibalira ku banansi omutebu yenyine atendekwa okutemula mujazi wino bagabe dati yo humani kobola. Mwani kobra. Eh? Wow. Nila roto tuwepanga nga nga joka jenja. Ndikubo wa maji. Kubie sasi. Jali mbamu igiriza kweta asa. Yeah. Eh? Mbamu igiriza kujira chini? Kweta asa. Kweta asa. Yaba deyeta asa. Ya ino kusoko kutasa mbuna mbuwe. Na aluka atasa zako nubu hawa lala. Eh, yutu mkenda yu. Bianja ulo. Bianja ulo. Omujasi. Omujasi pa mtendeka kuta. Buli akoli maso aira garuka twese ganga la kisikirize cho aji waliwo che bade batugamba nti waliwo ewamwe batu se this is an allegation ya sibu si chikakasa sina bakirebereza ko nti waliwo obambu ya either of the two mbuya babalakisenda la waloje batu senga abasirikali abajasinga babambaza ebyabalo bya police nga nawo tugambye nti eri ebera omusirikali ina order to kill nga bantu babambaza ibyambalo bya police abasirikale ba maji muluja ya mu balance walu akatambya kade katambla but an allegation kyenja gara kubulire ndi bwo baka isako ndi fudde abakube miranga ebintu bakube miranga oli bwagenda kuba mu akube simu haja ti wano yaji kuata naga ti si nzuguze haja ti ndi wano ndi waka ne baze wanga ari gindi ara katiyo ya fudedi tebayiza kuchusa byambalo zina kugamita abasirikala abo nanga bo baraba siba mu 70 bayina amazadde gabwe atina amazadde aga gazalibwa gali mu political ideologies zenjawulo bali badenga bachusa nilifana bali bikulaze ngono bamujja mu echa bulu bamwa baze echa kilagala. Okay. It is an allegation. Ku inzengeri jenero abana wanaonga mbaguli ya bewe baage na tuwa basa ya ugele tuge na abawanga baagli wa sayole baku bie simwe sente zi ingira aaa jizema te mundu zi jize jide abana wali ugele anga wani hii te mundu zi jide hii mkuzona wakati na mumuchimba bukora mkeni mjereshi mungule mwere kaunu. I'm going to go to the house. Ama amekomanda agatachite omuntu ye muntu gwobango soko kirabe to baye soko kujemera katonde ya muleta kuchi ne ate museveni atakuzala so abaso mulukuri byabu nyo ofujjo lya maji beri lya security forces zaba we didi automatic era kyo kuna bati beta agakulunda era beta agati boboge na kuandika togeza ako kuandi kabayayi bakubiba jaga babi rapist
ibajja kubize numbaro we baberanga bawandisa mmaji batero kute okuchekinga ila bo ina tatu ne bakugamba bo ina ke chinzo chigundi ngababijja we bibi na yemi bonone kere yino no Ah, ah, dika gak mungkin sudah tatu zaba zaba tu bayu fu, zaba ina kuset. Go, walau itu kerja mohon leh, zaman sanga wasi gak tatu. Nanti raya mukul ye, ya di bagam bayar ganti. Ya, bu presiden tu, bu diwain dah izot cefuka presiden tu kita. Kumpa zaba bayu fu. Boga gawara, automatically become elite. Nsabo chidemu mule. Togeza anga ko, kuzani nsabo sanga mugaga. I saw a guy. So tattoo is just like chabuli jo. Nenga profa muslim. Edini ekivumirira tattoo. Nebo babuje mbu abantu okubiyete kako. Okay, aji. Yagala tuunzike. Ngeri egamba anti 2021 akaluka wedde. Sawa ya kulangirira ni awangu. Neta show kyagulanya awangu. Kweli kweli. Electoral Commission is over Kulani Chagulan. Kakati. Where would you have a Adi? Ah, Sinama Kujiraba. Rafa Fono Yakenda Kungatan. Eh, Pacomet. Adi to him 2021. Angula karuluko ngatikali ko question ne ibo uteka webyo mugalire eno muno unyaga atoli mugalire kina aba fuyanda feya ata amuletino buwanguzi bapo kuputeka mwe bituli mutshonyi we Obo mwana bamutidde muti ba tebanda batabanda bakwetolola gwanga kakati tujja kweyogono bibala kakati nga kwaba engeri gye bayingidde mu kibuga ne babbe ekibuga ne bakikola batya okyakakasa nti ababobo waine bakyali bangi nga babadde gwatwalire ebintu anaabibawa kakati ezo zensobi ezigenda zijja mu intervals zaazo Aji mbuba numara muti ndobuti Mwakati kwa tichi kubuguta nya chichi Angamba umwana Wamugamba jia kusinka ni mwako la kasaka No subi zato jia kumbuli ya yoko kasaka hako Nakati ilane leo tolitoli wende kumbuli ya koku mbozi ya limo kasaka hako ne Bobby Wine Pie yongi na hako Wanakati baba yigagala bu yigagala Nage baji giremu. Kuli ukuli ziganya. Kwali kwa kurawa kumuwa magezi. Areme. Ukora ebintu kufanda gana kwa ebitio. Arumi abantu vya abana amuwa karuru. Ata abasa. Abalemaza. Baja kuyiganyizibwa. Osango musajja ngabadde okulondera lwero ateregenye emisinda ali buddu ebuddu bali mu lupapula akafananyi kalonda kababye kali aji olimu na NRA na kibiina olina obuvunaanyizibwa mu kitundu kino kyokka kyokka kyeruwero obanga otunuulidde naye gwe omu ku bantu betana bawulirako ku musikando za kufera za kukola biki naye nga tubadde mu kibiina okumala ebbanga nyina abaana abavubuka era abasajja abali mu kibiina kyammwe wiiki eno akakiiko kade kabanoonyereza ko akannakalema nga bali kugwa bufere waliwo omusajja amuyita Pasita Kisiraje waliwo omulala bamuyita Pasita Mondo ne Katharine Kusasira bali mu saga era mu bya bufere naye nga beekuusa ku kibiina kyammwe ate nga bagamba nti ba beekuusa ku kibiina kyammwe nti batwala abantu b'omukulembeze kino kiri kitya
society za mwenga muzungu akugamba never judge a book according to its cover e kitabo be kinyirire diba tekitegeza nebigambe biri binyirivu mara kubisoma kusasira yatutumuka lwaki tafiyemo gondi oli kongambi omulala yani mondo yatutumuka lwaki pastor na mundo wa pastor bwajjo eh twabera dana na mundo iwadda mondo ngakola ki ingo tuli ba campaign na ba movement aha omulala obuno ba pastor bwabanga ki bwasigwa si ba bwe makakisa buli wakati wa myaka 5 na obukolobozi obwonga lwako obutono eriya mabega yali aha emabega yali anga twali naye nga tunoonya akalulu we wa vice president Bukenya nga yenkana ati Bwana, wa kati kakati ya kesho huko. Wewe wangu mnene nyo. Yazifuda. Kati watu gamba ndio ada watu gamba anga tumsaji akola na hiso simanya ina mono wacho wachi. Yani zoku gamba. Ina komedia. Abadde wa. Yeye zoku gamba. Nti o bazala mibiri, te bazala mishi. Mioyo. Gwera chokumugamba ati oyatuke wa president norwe chokwata muza uyo kumuwa sent kubanga olo ayogedde kuwa president norwe cho ewa president bayira bafere ee oba eyo si Museveni mulala naba abamukolera bachi balala president yabudde yalagi anaga kwatibe atoga mabusaji alade musajja wa mbuyu mechicho yinzo gamba president Ate a Museveni si yasonyiwa. Bali aba mulumiriza bagene mu kooti bamulumirize beitas. Ensimbi ziyaba jakana baba bazitwala. Museveni anazisasula. Anti kati yagamba nti waliwo empalala z'ebyobufuzi. Analemu ebbuzi okutuga nti ntunuulidde. Waliwo yagala kutuga lizibe lya maaso. Tewali kuwe kwa sako na. Onfubu kako baita pasita sirajo yonu mani? Sirajo yonu namula wako we ngamaze okuyingira kusita yobu mbrokole kuredi yenu ya mkuru uwende uomu ndeba. Uomu ndeba pasita sirwada. Pasita sirwada. Kakati wali yo Mwami ya umwela bideki, kari kusajika kutu mbeka tu. Najo chemi buzo ngao ya kasare dilo ayocha. Ayocha mwe. Ngambo yoko uchanti wa bugu mwinyo. Kakati najo chichi buzo tiyo wangi. Kakati spasa siraje. Aba sira mbasa ze u. Okumutobo kumuyi ilasidi. Nimbuga matibu anakora provocation nga aba provikinga. Ekyukimu bwanira. Bwabe eri yavaayo. Ayogera ebyeno gyalagize ki? Naye bw'anaakola comparison wakati w'obukulisaayo n'obusiraamu. He is dead. Era yayita ku bugwanja okumuyiira asidi. Maloka kakana luli yali ajoloka ng'ajerega abasiraamu. Beba abaasomako akatono. Naye nagenze okuddamu nga mulaba naye kakati. Nsubile wa selwa daya vayo. Nena kole kanise iye. Kure bombo wano kukwate uwo. Nenga mfesi. Face to face. Simula banga ku. Kwa hivyo wadete mwuri wako misikalo. So sechi uli nati ya kukubo. Ate nisi ni mwuri kole. Babinga na boka na boka. Anti wano katibali kusaidi ye ni alebo ya chibi inacho. Uizo kwangu wadu bala banga. Bani. Atau na zana gabi tizema mumaso gange tutu simba gananga komaso na siraji katibu ganga we try we gavana we kutwala anga we tutu si wenu okubera okubera kulukulu le bombo tikitegeza ati we bulemezi na abasenze kulwe masaka si be masaka kali
Kufuera nga tumulaba nga kumasa kumasa. Ava kucho kukonvisinga abantu nti yatu. Vya biyero o konvisinga kutuwa abantu eboro vino jambiyaro. O humbiyaro ya inesete zi mutuwa eboro. Ya inesete zi na mutuwa alaba bagudirilewa mutuwa wa presidente. Nida. Abo dirwe zaabwe zaabanene nabaki nabanene gwe waro je bakubira mata tugu yoto linyana chigere nganga mti uteka osoka kuteka ukakadde nezi kuna kisambi cheko kwa dozi chakiri nganga yali mu bino byeri ye ndo zali omusisinka nyeko ere banga lero bado omusisinka na gwe jicho bado akuno banana nshaka lo mpite musamize tatambulira mtambulirwa ke madwa Kumange boya atambulirwa ke mando yatambula amanya aji zenze che kumanya ikonti yoso tunuli omuntu mulundi gumuno omanya chali no manya ka tista ne manya no kumanya ati mubi ndi mufere bawana oya ba ateko kumanga ali ne mando abate ko kumanga ali ne mando yesebo toira cho bumanyi Mbade manjiru wako yimba kwe, kakati ya nage deka kwa kakama chii, mbafiranga na mano mwebali. Ok, haji kama nilisa kwa nti, natuwa wano, na mutawani uomu, na muta bebe furu. Ba mutani kidewa nunga waga ambanchi, wama nga Bobi Wine anonya wa president. Nga kamilio niya yagala wa Lodi Mayor. Bobi bebe kuru yali mkugaba t-shirt za mu, mkutu uwe. Ichiro katishiba ninya, mluwacha waga wa t-shirt. Maruwa, bebe kuru. Lwaki naye tafuna kuli we yesimu oba olyawo bana wali wa ku mirembe gya bakabaka abagwana nga ati omusajja oyo alabikaabwa obwami bwamugwandira naye nga n'okubusa batamugiranga ki tabusabanga n'omudingidi n'akuba endobo yohana bwamusaanira yohana oyo bwamusaanira simanyi obuli sabasajja n'abuusa ati yohana oyo yiyanu yasabye kuba kintu kyonna Wadda yeri mshumurubini duwe munda ya gati muno yese munde. Halukamu labeko bukiremba labi. Mama kesi gadi na kubaba tunuli na fesi. Basa wala kundani mamu gandhi mamu gwanyi za chindenga magezi. Ngatukene. Ne baba mtu wala ya namanya ye ya lukula musasa usanyo kusimu kumudaba bichi. Ya gati ya bagerema muwe gombola yigini. Okategera bulungi kale nno n'olwekyo wano ogamba teyeesimbyewo si buli mulamu gwe ate buli mulembe gundi yaguleese naye nga babeerayo dda kadwa mu meganyi yali meganyi naye yali anesaza mulembe gy'obwakabaka kale bana ababa mumizannyo okugenda okuyingira obwami gye bali Guno nguyitanga mulembe gwa siyimbi. Bagenda okulaba nga Bobi Wine avuddeyo, gundi n'avaayo, gundi n'avaayo, gundi n'avaayo. Nakati tuyinza okubulwa abanaatuyimbira enkyate. Gwate banambala okutuula mu mutwe. Buli omu n'atuula mu mutwe, aba kyayagala kulowooza kirala. Ate ogambe mmeya y'abakola ekivulu. Balembe bazze okubatika abadde mukigoberera. Kwa jetu watandikide, kutuka waneno. Tuli saidi zedu wele eno, lada wubulenzi jetu sinzide. Makaga alahaji, naduli na samnei ya tuvako na nyo kwa wanonga. Chanku mawala nyo, nina akava wanongendo uli ya tiatafude. Omuka mamumu ze mirembe. Kali kakati, jetu sinzide eno, wa haji naduli. Tupade tugeza kwa tatu murungula, ebintu ebyenja ulo. Kubiriza kusubscribing, ane kubiriza kulikinga, commenting, asa kono kwa tengo kwenjisa. Enjiri, yonayo na ujesu kwa tengo. Jibonye sa, haji teyaza nye teyazi. Amin. Uwe bali nye bali bedala, totu kowa. Totu kowa, kwa tu chajia. Ndekana mbabudile. Chita kusho njina cha peji lukumi. Divi yogena divi, kwe muna mboza bimeka. Ne, haji njaka mtunye yoko luna kwa to ulala. Ngatunda yue mabigi eri. Chowaka tuwalika. Eri, njini. Nungo kama hati. From day one, yes. Ngenda kuzo mwezi abiri February, chinana mugumu. Yes. Tujenga tuogera. Yes. Paka, orwari nunga, ngenda kuzo mwezi. Abiri murumu. Abiri murumu. November. November. Bili abiri. Bili abiri. Wow. We can do. Ah!
Ono tuluwe sunze banangi. Tujia kwa tea tulufuna. Aji neyanza nyo neyanze ge. Banda ya batulaba. Mwebali nyo mwebali gedala. Tesora kwa tea tusuka wane na takumi na mpira batukumi. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.